kubalako bassebo. Tusanyusa okubalako bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Musibe mutya nno bassebo. Musibe mutya nno bannyabo. Mukuliko amakubo. Erinnya eryange nze Nannono Joyce. Taata wange Sennabulya Thomas. Tweddirango akabbiro kasimba. Ombala gwaffe guvuga nti akalako engo namuzisa, akalako engo namuzisa, nabbuto gw'empita. Ndi muzzukulu wa Kalyango James eyeebase e Nalusugga. Ndi muzzukulu wa Fenekansi Kalyango eyeebase Mtete Mawogola. Ndi muzzukulu wa Elisa Beekwaso eyeebase e Mtete. Ndi muzzukulu wa Malagala eyeebase e Mtete. Ndi muzzukulu wa Zinga Bikaka agalamidde e Mtete. Sibuka mu nnyumba ya Sennabulya Thomas. Sibuka mu luggya lwa Kalyango James. Sibuka mu lunyiri lwa Lusagazi. Sibuka mu mutuba gwa Kasiita. Sibuka mu Sigalyankolo e Bwende. Sibuka mu kasolya ka Muteesasira. Nga ewaabwe ffe tunda entebe ya Kabaka n'enkofiira. Siyinza kuva ggulu nga soogedde ku maama wange eyagumira olubuto lw'emyezi 9. Maama wange erina Kiguli Solomon yeddira ndiga akabbiro mpologoma. Ndi muzzukulu wa Serunkuuma Edward eyeebase e Katadde. Ndi muzzukulu wa Nakabale Yakobo eyeebase e Katadde. Ndi muzzukulu wa Lujaras agalamidde Empigi Nakaseeta. Sigadde nze Nannono Joyce nga mpanga yakusazeera Ssaabasajja Kabaka eri e Kyaddondo ku mutala Katadde era nga ndi mu kibiina ekyokuna oba primary 4 nga njagala kubeera musawo. Ssaabasajja Kabaka wange ale ne Nnaabagereka Agero ku Lw'Obuganda.